Munyo. Tukukulisizayo nate mukumulamu kwetubaddemu tugamba nti mukama yeebazibwe akyakukumyenga oli naffe tukugamba nti bwobanga oli mu kusiba naye nga tofuna time to go ku lunch hour kuteekako Salt FM oba kuteekako misingi oba kuteekako kusaba ekiro ate kati ekisibo onokifunamu otya tugamba nti ekisibo omutaliimu kusaba ebeera hunger strike naye kasita ofukamira wansi noyogera n'omutonzi wo olwoba oli mu kusiiba kwenyini okwanamaddala ate nga waliwo ekigamba nti ebyengeri ng'eno tebiyinza kubaawo awatali kusaba na kusiiba sabako sibako sabako sibako sabako sibako sabako byonna bigendera wamu all the time. Okay, Fede Wanji sebo. Dr. Sam Nayamba atukolera ekyokunywa ekya Mukama Nayamba. Basamu nomanyi bangi. Yes sebo. Basamu nina abawerako. Waliwo Sam omugagga kirumira mukwano gwange mubuuzaako nti agamba atya. Nebirayo Sam engineer oyo muwulire. Mbadde ngenda kubabala. Oyo nali mwana muto. Oyo muwulire mu myaka gyeyo. Era alina very good story. Akyaliyo. Kyembadde ngenda okwongerezaako nti jali myaka ndowooza nga 10 emabega watu wama ntusenguka katundu naye nga yalingako era ab'omu katundu nga bamumanyi bamuwa ebyokulya siibaawo ku stage za boda awo beeraawo ku stage za taxi awali ebyokkanikakanika awo bwatyo nasenguka bw'atuuka ku mulimu ffe twavaayo ne tusenvula ne tudda eno kumpi mu bagundi kati nga abeera wano awali ekintu kyagenda okukanika era bw'aba ali ku duty ng'alina ekifudde tayogera wabula atunula butunuzi bw'ati kyaba yeetaaga kifuna ng'akanika kati abaali bamumanyi nga bw'amala okukanika bw'aba akyakanika bagenda ne bagula ekyokulya n'ekyokunywa bw'amaliriza ne bamuwa kati oba tomanyi ng'oli mupya n'olugwamu ng'okola ki ng'omuwa ssente olwo bw'ayasa endabirwamu y'emmotoka toba na gy'oloopa kubanga gwa bamutabudde ng'atabuka otuuka ku ekyo sente kale netumanyi Basamu bangi tetuyinza bamalayo olukalala ddwo luwanvu naye nga waliwo Samu gw'oleeta kaakati ye Dr. Sam Nayamba okunywa katolaba kalinga akagamba nti ng'olina gwoleseeyo tunagamba Dr. Sam Nayamba akola ekyokunywa ekya Mukama Nayamba kino kigula nusulu 10 lwokka olwa Uganda ekyokunywa kino eno kiyambako omubiri gwo okufuna amaanyi ageerwanako singa oba olumbiddwa ekirwadde kyonna n'olwekyo buli lw'okinywa manya nti abasirikale b'omubiri gwo ate obongera amaanyi okuba bulindaala ate n'okuba abalwanyi okusobola okuba nga bawangula olutalo lw'ekirwadde kyonna ekiyinza okuba nga kikulumbye ng'omuntu n'olwekyo ogenda ku dduuka eryo erikuli okumpi oba supermarket yonna yonna ekuliraanye kiwe ku mwana naawe omukulu nywa naawe omuvubuka okyetaaga abatuludde mu myaka ne bajjajja mubawe Mukama Nayamba banywe omubiri gusobole okuba nga bwe gutyo gw'amaanyi. Dr. Sam ojja kwogera naye ku nnamba zino ez'essimu ze ngenda okuwa oba olina kye weebuuza kyonna ky'oyagala okumanya ojja kubanga bw'otyo ogenda mu maaso n'okuba nga omukubirako ne oba olina okuwabula kwonna kw'oyagala okukola gwe tofaayo okuba essimu ojja kuba nga oyogera naye wabula naye ajja kuba nga akwanukula nga bw'ateekeddwawo okuba nga bw'atyo akuluŋŋamya. Ennamba eri 0780 17 4 16 ate eyokubiri eri 0757 56 00 47 ye Dr. Sam wa Mukama Nayamba. Tuwe ku mawulire ag'ebweru. Amawulire ag'ebweru tetugenda kubiddamu ebyakukubaganya ebirowoozo okwabaddewo wakati wa President Donald Trump awamu ne Biden. Abantu bakyagenda mu maaso n'okuba nga bakomentinga nga bawaayo endowooza yaabwe ku kiki kyennyini ekyagenze mu maaso mu kubaganya ebirowoozo bino era ng'emisumaali gikyakomererwa President muna Republican ali mu bukulembeze kati Donald Trump. Bagamba nti yayolesezza obusiiwuufu bw'empisa mu debate eno ekyawaliriza n'abateesiteesi okugamba nti mu debates eziddako tujja kubeera nga tumyutingamuko tujja kukka akazindalo ka gundi oli asobola okuyitamu naye nga bwe manyi Trump asobola okulekana n'asikira mu gwa munne.
Mbokumumyutinga kiyamba nti abadde ayingirira oli. Yeah, you mute him. Anti kundeekana gyaleekanamu era Biden ajja kuba wansi. Bagenda kudda mu debate. No, it's incredible. But how can a president be like that? Seriously. Okubaganya ebirowoozo bali babadde ba candidates. We babadde kati ba candidates oba president obusebbali n'onoonya akalulu. Kati eyo nga tuvuddeyo mu ggwanga eri America kuba byo bingi ebyogerwa abyetaaga ojja kukebera mu lupapula lwa Guardian amaze okubanga afuluma enkya y'olunaku olwaleero. Naye kaakati bagamba nti bannansi ab'eggwanga erya Hong Kong abawerera ddala 6 be bakwatiddwa. Bano bakwatiddwa nga China egenda maaso n'okubanga ejaguza National Day yayo enaku z'omwezi zaali lumu omwezi ogwa October omwaka 1949 bwatyo Mao Zedong n'alangirira n'alangirira People's Republic of China. Kakati mu kugenda maaso n'okuza olunaku luno bannansi b'eggwanga erya Hong Kong nabo bavuddeyo nga balaga obutali bumativu bwe batyo nga bagamba nti waliwo ekibulamu nabo beetaaga okwetongola oba oli awo okunyigirizibwa okubateekeddwako kw'amaanyi baagala ekintu kinene okukivuunuka naye tebyagenze bulungi okukakkana nga batwaliddwa emabega w'emitayimbwa so olunaku bwe lutyo bwe lwabadde bwe lwajaguziddwa. Mpozi bwe tugendako mu birala ekirwadde ekya COVID-19. Ekirwadde ekya COVID-19 emboze ewandiikiddwa wano eno si nnungi. Olupapula lwa Guardian lugamba nti okubalukawo kwa kawuka kano katuviiramu obulwadde obwa COVID-19 buyinza okuleka nga buwalirizza abawala abali mu bukadde 2.5 okugenda maaso n'okubanga bafumbirwa naye nga tebannaba kutuusa biro ebyokufumbirwa. 2.5 million girls abo bebawala obukadde 2.5 okwetoloola ensi yonna be basuubirwa okubanga bagenda kubanga bayingira obufumbo mu kye bayise child marriage. Wano tukyeza oba na defilement naye nga era yeyo age ebeera eya child marriage. Bange era abamu bajja kulaba waliwo abazadde abamu ab'emitima eminafu ajja kulaba nga takyalina kyazza bw'ati agende maaso n'okuwaayo omwana bamuweeyo kanzu n'enkoko ate kaakati n'alipoota efulumye ng'eraga nti obwavu bufuuse obwavu. Kati abazadde abaana ab'obuwala babatunuliranga byamaguzi babatunuliranga capital agenda okubanga abayimirizaawo b'okubabeezaawo obulamu. So alipoota eyo bwetyo bweri bw'oba ogiwulidde kikkakatako nze naawe okugenda mu maaso nga tutaasa abaana bano naye okusingira ddala abaami kyekikuwasisa akaana akato ng'oli musajja mukulu. Pozi watugamba nti wakiri age difference yandibadde etya? Yandibadde about 20 years. 20 no 20 oba mingi oba 20 ngamba ngenda kutawaanya nnyo ngamba ngenda kutwala ku beach ng'omugongo gugeze. I said no tewaba tegunagira omukyala watukira 40 ng'omusajja ali 60. Anti nze bwe mba 20 kati gwe ng'oli 40. 40 omusajja aba akyali very fine. Anti tuba tugenda kubeera 40 nkubulira emyaka ejja 40 ye Kyagulanyi. Anti tujja kusangulira wamu. Yesaba abavubuka wa Uganda. Abavubuka ekigambo kigunjiziddwawo oba Luganda is creativity. Kulaga how 40 omuntu bw'abeera bwe yaba akyalina emyaka gye mingi nnyo gyagenda ku beach. Kati wate omukyala olwo aliki 20 nene ku 30 aba akyagala beach life. Actually emyaka gyane bali 15. Kati bwe madi 20 ng'oli 40 bw'okilokinga 50 tuba tukyasobola mukaawo kubanza embeera 30. Mukyala agenda beach paka 40. Naye tubalaba ab'emyaka 7 naye abasinga after be bakyasinza okutigomya obuwala bwaffe obw'oku campus. Anti abo babeera bamisinga egyo ejja 20. Abo ejja 20 babeera bagimisinga abanga bali busy basoma abanga bakola batya ne bw'abanga atandise 25 yandibadde awasa afumbirwa wa 40. Omukyala n'atuuka 25 40. Basically omusajja nga abagenda kunfuga nnyo. Omukyala n'atuuka obwongo nga buba bukulu nnyo. Omukyala n'atuuka 45. Mba n'abaako n'obwogerero mu nju. Omukyala n'atuuka 45 omwami ali 60. Buli kye mba ngenda okukola nvumirire nti kya kito. Nedda mwamwinkana. Awo aba agenda kunfuga nnyo. Omukyala wa 25 aba mukulu muzibu.
mentally bwabera ku myaka gigimu omukazi abamusookayo kyabalaba nga kino kikulu oli abatakyakira nti kikulu 15 years naye kale ne 10 naye era 10 7 ne 7 si mibi naye ebiri gumu bano mu Uganda mwekana kyetololera ku omukyala yasingako obukulu kakala mukononya ate bwe mba kusingako obukulu amaka gawangaala kubanga omanya owaye kamuleke mukulu wange kubanga mu abaami mwina ebintu muba mwina okubima amazzi mu maka gatambule nze manye nti ndi mutuufu awo nfune emirembe era omusajja tamanyi kukola ekyo basinzeeko obukulu amakale gasobola kubeerawo naye ate tosobola kikola ng'onsinga emyaka 2 oba ondabanga kaana kato anti obigattira byonna kati omukyala agenda kutekinga full control eyawaka ate omusajja alina kubanga ati naye takyayagala kulusana byonna ngayagala kimu where is my coffee ngagala kimu where the papers ezaleero ng'omukyala ali young and running mature and running omwandu watandise ogwetikka abali wakati w'emyaka 4 ideas we know couples ezibadde together for 50 years nga they are like twins nga bakola bulungi nnyo nga bali very very good nga goba jubiri ya 75 ababira bagigendamu nga balina emyaka bufumbo bagenda bonna balina emyaka 2 be batuka mu 75 abatolina bwogerero emyaka gibe mitonoko osobola mugambako mu ggwanga erya China bagamba nti nga amawanga gakyagenda mu maaso n'okukaaba nti ebyenfuna byeyongedde okuba nga bigootaana kakati bo ministry ey'obuwangwa n'obulambuzi egamba nti ekubiriza era nga ekitandiseeko bannansi bennyini bagenda kutandika ku mulimu gw'okulambula okukebera oba okugenda okulaba ebifo ebyenkizo nakikugamba dda wano era it has been promoted for fete tulina sente abanadda sente babeera nazo local tourism yerina okutandika anti ffe basinga ate okuseera ffe bannayuganda tulina special package temusasula mu dola kyekisooka ekyokubiri mu hotels gyolina okusula ng'ogenze wala munnayuganda tasula mu dollars nkutwale wano mu kibuga wano Kampala nze we nandyeyagalidde owebusitema nga nakusasula mu dollars ate hoteri ezo muziyingiremu nga nsasulira mu dola lema kulengera bulengezi eno Pearl of Africa ngamba mama nga bazungu be bali mbokka you must enter those hotels bakolamu anti kati tugambe nti we bavaayo kale ne bagamba nti osasula dola 10 munnayuganda bamusalireko ne bwe ziba 2 babasalira tuleme kusasula kyenkanyi local rate for tourist era bandala bw'ogenda okulambula eyo yonna mweyaluddawa rate yammwe ebeera wansi ati process mpanvu batugondezeemu bwe mala kumenya kabanka kange nzijjemu nepakire nzije ngende nvunjise nfune dola ndyoke mbatwalire bangambye emitwalo 2 banziriremu national parks zone Uganda for Ugandans okuyingira gibe emitwalo njogera ku services endala zone that is a killer that is best njogera ku services endala tourist zinza kuba dola 2 naye awo hoteli toginenya ne bwanga wano kuyingira game park bagambye emitwalo 2 you can afford obutasula mu hoteli eziri international nogenda mu local lodge ekasese wadde bayinza okubbirayo bwoba ovuza amafuta go fuel gazla egawuuse lwaki nsula hoteli gisulemu eyo class lwaki nsula mutebize yayise ki ezo nga nange nandyagadde okusula mu eri that's what I've been kyembadde nkumatiza engeri gye bakusasuliddeko okuyingira kati babeera banteeze wali bwe bagenda ozifunira tebakugamba lisulawo oba owulire anti wenkanyeeyo bwate wenkanyeeyo si buli kahoteri nti kabi ekyamazima nkubuulire
olugendo okuva naye ekyamazima kuwulire abantu tell them banyumirwe okulambula ensi yaabwe ekyo gandibadde mazima naye nga amazima ate agasinga okuba amazima ge gano distance eri okuva wanene okutuuka ebusitema ewaffe eka eri ava kuno ningenze buzitema kulaba mazike anti era nze just njogera ku nze agendayo okulaba jjajja nga akyali mulamu gyali kijja kya kitange kiri eyo distance okuva wanene okutuuka eri ntuuka maze okulaba ebibira bye nandira eri ntuuka maze okulaba mazike nga ngalabidde bwereere kati bwe nyingira eri njagala nyingireko mu hoteeri ezo nange nsulemu oyogera bwotyo tujja gamba nina mukwano gwange akutwaliko ekyobe mukwano gwange bamuyita Saamu nyaga mukwano gwange Saamu akutwaliko kyobe eri mu mambuka anti yayinza osobola zisasula naye kati bw'ogatta transport sigulu eri ku Kaluma toyinza kumbulira bibira byennakawuka Mwami Senkubuge nombulira experience jolabanga olaba wali oyise ku Kaluma Falls Mwami Senkubuge okutuukayo transport this is one of the best things in the world era simanyi lwaki omanye ekikyasinza okulemesa lwaki ekiri ku 7 wonders ekisingako ekyo okunuma kwawo nti tebakukkiriza kukuba bifaananyi ekikyasinza okulemesa outingwano omuntu abala mu transport agenda okutwala n'okuzza n'omwawula n'obalamu ez'okulya tourism is planned anti tetulina kugiwa klasi y'abantu balala erina okutandikira wansi anti tourism bw'onoogamba nti tugenda kutravelinga muba mukiplaninze tourism sikugenda kusiika nsenene nebubeera local tourist kati ogamba muno nti twandige ku Christmas twandigenzeeko ekyobe mperera abaana oba tugendeeyo engeri gyali ng'aveeyo asanyuka nnyo kyobe is beautiful beauty mutandikira kugirabira ku daamu Kaluma kati yingire kubeera igenda mu kyobe nga tunakisubira nako face to face weze empologoma nga tunakisubira nako empologoma awo teziriiwo zino ensolo empanvu bwezi girafu empitirivu obungi nalaba neŋŋamba tutuuse mu nsi ensuubize tubadde tutya true eyo transport omugyeko omanyize etunulamu wali eggana erisinga eryente transport omugyeko olabidde bweru osasudde ka entrance fee wali eri bamaze okakuggyako kati okuyingira muli eri munda ofuneyo ekyokulya banange ebisale babisale expensive nedda tebasobola kubisala ebisale babisale okuva ku kuyingira ku mmere wanjise how do they keep open abakozi omusajja omujja kuno omujja muna Kenya omujja Nairobi mutwale kyobe manager wa hotel ogenda mu nusu 10 omusajja omujja nakawuke waffe ogenda kusimuula oba ogenda kubeera manager wa hotel ogenda mu nusu 2 muna Uganda wasasulwa emitwalo 30 muna Kenya omu asasulwa emitwalo 6 kati kajanja k'abantu abamu mu Uganda ezo lodges bazita lodges ezirimu ebyo ebifu ziri ku international standards tujja ojja gendayo olambula ebisolo bw'oba otidde international standard vaayo ogende mu local hotel eggulu banzibire eyo wale tebajja kuba togenda mu byabiku genda mu bya kirasi okay twagala kusese tukatugenda awalala ekiremeddeko sente epointi yange eri ku sente batusaliyeko ffe bannayuganda naffe tuba twagala anti wane emitwalo 2 okuyingira naye okugenda n'okudda osooka n'oteeka ebbali emitwalo nga5 ejja transport eri ezzike limu ligudde wali ogenda kwekyo kutravelinga budget ebeera singa kati okimanyi nti mbadde nkyalowooza budget esinga okimanyi nti ekirowoozo kibadde kinyingidde ekigenda naye kati nina okumenya akabokisi kubanga ne professor nawangwe naye azibanja naye mugenda okuvaayo nga muli refresh naye ebizibu bingi bwembanga mbadde n'obuzibu bwonna gavumenti yaffe tupulaningira tuwa bizibu minisita Kiwanda okudda minisita Kiwanda mukyabijjukira nga mujjukira minisita Kiwanda ng'ogyeko Rolex yo tuginyiikidde
n'ekikomando tubinyikidde naye binene ebisigadde bye twasooka ne tuleeta miisi waffe apromotinge tutyo twaleeta ne Zaria kati Eddie Kenzo yaliko naye munnange Eddie Kenzo kyakoze okimanyi tubirowooza akate yatukoze eki ali ku wall mu United States of America nga kiki tewagendwa tewatimbibwa kati saakike yakoze nga twabadde mu covid sinkirabire kyeyakubwe bamutadde kyamagero bakiyita batya ku chup kansubire ekipande kye kiri mu America awatatuukwa gwe basoose kigamba nagamba bali mu America mutambuleeko mugendeko mu kifo bwe buti and see your own bageze tukayo nga their own Eddie Kenzo nga kwali etugamba nti as a tourist ambassador tumusubira tejja kubanga akola bulungi press tuyagala giva mu international press tudde mu loko mawuli agafa gakuno siga tudde mu topical discussion yaffe edakika zino zisese tukazi tudukako twagala kutandika okwogera ku ensonga eno tugijje ku bukaawo tudize embozi ya forest New York Square billboard Eddie Kenzo bamutadde New York Square billboard uyo bamufudde ayeye yenyini African in black uyo kateno kankusese nze enyimba za Kenzo oba za kifirikanyi zitya sitialoosi ebifaananyi bitwandede tubiteekayo kubanga okunyiiza the person of the president kikola bubi kati waliwo ngambye ngunti ekimuluma ennyo Bobi Wine tetugambye Kyagulanyi his excellency tugambye Bobi Wine kubanga tubadde tukyalowooza nti Bobi Wine naye ayina that international support ate nga jozi wano yali Kenzo yali yakamwambalira mukumwambalira abawagizi be ne bamwambalira ate kati omuntu ne bumuvuma ebitama nolabye nti abazungu babuzaabuza ne bumuvuma ekitya ekikukendeza that's a statement nti abavumi abajerezi abakumalamu amaanyi tebakujja ku mulamwa gwo keep on walking kayimba ako nkagalanye yakayimba ye Honorable Kyagulanyi bote bwangamba kagamba situka tutambule kintu kino kikulu bagamba nti the first Ugandan musician to appear on the New York Times Square billboard the first Ugandan musician tikabavanga for lack of better words bochiza ku first Ugandan musician ekibanga ekinafu naye mu Africa batono abagenzeeyo era when they see a first African to go there naye mu Africa era batono nnyo abagenzeeyo and not musician really but first Ugandan kati bwogamba musician ogamba olinga agamba nti waliwo poet yagendayo toba eriyo scholar yagendayo oba bascientist ba his excellency we don't promote those people, but when they make something good, we talk about them. Omusajja ya ambassador wa tourist wa tourism mu Uganda twagala okirabe era okitegeere. Okay, tukomezeewo ebifaananyi ebyabasajja abakutte mu emiggo enkoni. President Museveni bwe yayimba agamba nti mumpe enkoni yali tasaba mu motoka eno abantu gyebagamba nti kati jamu eddoboozi njagala kubuuza bubuuza obukambwe obwo bwonna laba this is man attacking fellow man, that's man and environment, man and nature. We are chakala bulijjo mugamba nti mwe government ti abantu ye government kati katulage government wa ekintu ekyo kya happeningako da okijjukira
twali tuli naawe wano ojjukira Lubigi attack abantu bagoloka wanudde ne bagaba plot bwe zito mu Lubigi nentulawo neŋŋamba Nema you must act swiftly and immediately. Ebyo bye bitono bye mulabye nga kamera zituuseyo naye ettaka lyonna lyonna ery'omuntu obazi okuli obwo obuyumbayumba baligabana bwe batyo kati awe watono kamera weetuuka ewaffe eno mu kito ewa Mamerito ey'emboko gye yanyookera nalabye ng'akomyewo abantu beegabanya ettaka aka NRM simanyi baadira ku NRM bagira ku ozi nga najjanga independent nga yakyusizaamuko ku kirowoozo naye waliyo ofiisi genda maaso badogamba abantu bwe batyo bwe baakola okwegabanya ettaka lyeyo ne bagunjaawo awo akakiiko akamangumangu oli ye ssentebe buli agula ng'endagano ziri uniform oli yateekako ssente omugo gwo ogulaba omuntu oyo agukuba muntu munne without nga talinaamukenyera n'akatono anti waliwo ebigambo bye tuze nga tugayaalirira omutwe gwaffe gugamba gutya embeera y'eggwanga embeera y'eggwanga eriweddemu essuubi waliwo ebintu bye tuze nga tugayaalirira omulaba oyo akutta guluza asaaga mukambwe bannayuganda babadde nga balina enjogera ng'eruddewo oli akugamba nva mu maaso owulira enjogera eyo gwe nja kwambala laba abantu abalumba nja kwambala yes nze ndi mufuto nzanyisa kati ebintu ng'ebyo bwe bubonero obusooka okulaga nti waliwo ekikyamu ekigenda okukola ki omuzadde mu maka bw'awulira omwana ng'atandise okukozesa ebyo amuribyukingirawo naye kaakati ekintu kiri national ekyo kiki ekyo kyakutte kya gavumenti eyo rek ono ali emabega akutte rek ne Jambia nti bagenda kusaawa we bakuŋŋaanya kasasiro eri Jambia maaso you are talking fellow man fellow Ugandan fellow Ugandan naye bwemba nafadde essuubi lino lyatugweddeko ddi oba likyaliwo fedde omuntu asooka kufa munda tukomyewo abo bajjeeyo kakati omuntu fedde that is kibira kimu ngamba Nema mugulumba abantu abo bakole ki babajjewo mageneti yagasa amala that's number 1 ab'omukito babasinza amaanyi number 2 nakyogera wano nengamba nti Lubigi gyotuwadde teri bantu mu mutaasa abamusavinga nembaga mu mutaasa Lubigi immediately ne bagenda ne bamutaasa kyakubiri fedde tubadde wano nga twogera off air nangamba ekigambo kyembadde simanyinze amaduka gali gatya mu kibuga Kampala embeera tenaterera mu basuubuzi ekisookera ddala be twali tumanyinga bannaggwano abalina businesses bo baggalawo amaduuka g'osinga otuukawo ne bagamba shifted omuntu bw'aba shiftinze ng'alina gy'agenze akulagirira ti ku plaza bweti room number bweti naye kuliko namba ya simu bw'okuba abamu kati badeliveringa ba resortinze to online business kati abo tetumanyi how they are doing bano abatono abakya pressinga on ensimbi kati ndowooza balandiroodi bakizudde nti abantu bano eno tebasobola ssente za mwezi zikwata mulundi ogu gumu kati abamu kino kye bakola waliwo abasasula weekly waliwo abasasula mu mwezi omwezi guli mu weeks 4 kati waliwo bo abasazeewo nga buli wiiki oteekayo ssente ennaku 7 bwe ziggwayo nga totaddeeyo osanga seal ku luggi bw'ogenda n'oteekayo nga bakugulira tebalinda za mwezi kubanga bamanyi tojja kola kitojja zifuna kwegamba embeera eri mu kibuga Kampala mu basuubuzi nti buli ssente gy'okwatako someone is taking that ebintu bibeera bya kasimu eraga mukwano olowooza tebakutereddeko dda akasajja ng'omanya eyo seal ebigambo bino byatandikira mu kigambo naye nga lwenti tebamusala kyesikugambye nti giri eri emyezi emikadde gye bagamba nti baabasonyiwa abasinga obungi bagisasudde kati baneena abasinga baclosinze down bambi yasobola okuwaayoko kasente ne bamukkiriza okujjayo kati ebintu bino tobijjaayo byonna obijjayo okusinziira ku sente z'okoze eki z'owaddeyo ate tebakuganya kutwala bisinga buzito osookera ku bunene obutonotono
so bannaffe abasuubuzi abali mu kibuga Kampala bw'oba olina omwami oba omukyala oba mugandawo engeri yonna gy'omuyitamu ng'akolera mu kibuga ng'omulaba akeera ku makya kufuluma kugenda nadda akawungeezi tomukwata mataayi tata gundi tukooye ebijanjaalo bambi basajja batu ne bakazi batu bali ku tension ya Land Road embeera tennaba kutereera ye ekyalimbi nnyo businesses ezisinga kati omulaba nti bambi mukazi wattu oba musajja wattu sente zaba akozeyo entonotono zidda wa Land Road ezandize mu capital ajjuzaawo ki edduuka kati bakuteerako ebintu bitono n'obitunda n'osasula renti no bakuteera ebirala n'obitunda ne biggwawo n'osasula renti essuubi abantu tebakyalirina ebigambo abatono ab'ekisa be bavuddeyo ne bagamba nti kati maybe buli mwezi bw'onaabanga osasula ogenda kunteerako bweziti ebbanja ekkadde naye sinawulirayo yasonyiyidde ddala completely biri eyo wansi mu basuubuzi ye tajja kyogerako kubanga bw'anaakyogerako abantu ffe atugambye amaduuka bagaggadde kubanga balowooza nti bwe tunaava mu lockdown things are going to move gavumenti etute tuddemu tutunde naye gwende kutunza ye sente yazigyewa talina sente lockdown yaleeta ekintu ekipya online abatalizogenda online mwebale kubanga actually ne bannakampala abamu kati batiira ddala okugamba nti bagenda kuyingira kibuga they don't know where to drive to ovuga amafuta ga $5,000 okunoonya wogenda okulaga onakwetoloola kati asigadde awaka ne bakuderi oba mu office yo ne bakuderi balingira online is the best method. Ekigambo ekyatandika wano kyagamba twakoowa walukaga nakimbamu oluyimba abantu bakoowu abantu ne balowooza nti byakusaaga mu twakoowa mwe mugudde COVID-19 story eyo tugiseeko kikwakwayo njagala tugiddemu katono tugyetegereze 3 million abantu million 3 slip into poverty as COVID strikes economy. Omusajja yajja wano economist waswalule n'atugamba banaye COVID temwogera kati ndi abantu bali bubi mulinde guno omwaka we gunagwerako ate mulinde omwaka ogujja COVID yajja kubanga atandise okuluma nga tumuwulira mpamu byojja mu fede. Alipoota eno yakoleddwa ekibiina eky'amawanga amagatte ki United Nations era bwekityo kigamba nti alipoota yakoleddwa okugoberera engeri COVID-19 gyakosezaamu ebyenfuna mu mawanga ag'enjawulo naye mu Uganda kyazuuliddwa nti abantu abali eyo mu bukadde 3,10,000 COVID-19 bukyanga abalukawo be basindiikiriziddwa mu mbeera y'obwavu. Tebatunuulidde mbeera eriwo kati yokka wabula bakubye ne tooki mu maaso ne bagamba nti kijja kututwalira akabanga akawerako okusobola okukola ki okweddaabulula okujjako nga waliyo amawanga agalina ku ssente aganadonatinga tufune kasente tusobole okuba nga tudde engulu naye bannaffe bagamba nti amawanga aganadonatinga ani agenda okudonatingira ani nabo bali mu kwezimba Lugonvu tomulaba anti ekisookera ddala Lugonvu akola sitole ku basajja abo basajja balina ssente mpitirivu anti balina ssente basajja balina 24 billion naye banyiivu temwafa nga bwe mwali mulina okufa oli akuteeredde obutwa mu mata ababadde basuubula oli akuteeredde obutwa mu mata obunywedde ng'ogamba banyongera amata nti banyongera amata ngera kwongera malala abalina kuwa kyayi mukalo ate nga amulunzi tulabe bw'onaasaba omulala oli asuubira kulaba mirambo nga giri awo giseeyeeya ali agamba nti waliwo garanti nti anaakuweereza engoye nga namu abasuubuzi biganye byo biganye buli kati atakwata ku munne embeera y'eggwanga eriweddemu essuubi nzibu nnyo ti buli muntu wakwatira munne aba ayagala mujjaku kyonna kyalina kyokka ne gwayagala okujjaku kyonna kyalina naye talina oli abamu basazeewo nti bizinesi keve mu kibuga Kampala ngiteeke mutungo
ku byalo gye abo bangi kati fene bazimbe obuduuka bungi naye kati n'obo obuduuka bw'oku byalo nabwo ate abantu tebabwagala era basigala bo bajjawa mu kibuga tubaweerera amagezi abale epuka ennyo okujja mu kibuga tubagamba amaduuka gazze ku byalo mugawerukamingi ku byalo mugawagire ate n'ebyalo nabyo kati byeramula byakitegedde nti abantu bakola ki okufuna ka single room aka bizinesi nga kali ku kkubo singo oba ku kyajinga emitwalo 3 ow'ekisa ennyo nga katonotono osasula emitwalo 25 ka single room kati bunene obulinganga bukiyosiki buno bw'osobola okusanga ku mitwalo 218 kakati mbulira sente zino nazikuŋŋaanya ddi ofune kubanga buli products almost ezisinga bano bankola mu botiki oli bambadde amagezi ndi oli mabega nnyo kisinzira kati ku kyalo ziri ku 6 miliyoni. It's incredible. Ate waliwo abafunye amagezi okuzimba kalina tuva. It's incredible. Eggwanga abantu bali desperate kakati. Buli muntu alaba mu neti alina ku sente. Abo be basuubuzi. Kati balandiro bambi abasuubuzi mu kibuga bavuddemu bagamba we have swifted. Bazze mu ndeeba ndeeba nayo kati online. Bazze ndeeba nawo kati wali very expensive yo Kampala wakati. Bazze Makindi eno waggulu eyo kasokoso eyo yebaze naye omututandise kubasererayo olya kigamba kati okitegeeza ne government erina okupushinga security wansi mu byalo owaboda we yatambulizanga enusu 10,000 kati bugamba ntwalaako agamba 5,000 yes ate ojazisasula tolina kyakola Balandi Road betwandigambye nti bezimbira akasente ku mayumba okujjamu akasente bano ab'obuyumba eno wansi abantu basenguka kiro bugenda okukya ku makya ng'olaba kateni day 1 kuliko kateni wiiki emu kuliko kateni 2 3 mwezi gumu naye gundi oyo nga tafuluma bagenda okugira we bati olujja alekako ne padlock ebweru ne badda mu expense yanoonya agenda ogisala kolotya abamu ne babeera ne ku bunkenke alabika yafiira mu nju bagenda okuggulanga nkalu oba ebintu babisomba batya bagezi kubanga oli obadde omubanja emyezi essuubiri weddemu olinga obadde omubanja emyezi nga5 yes ye n'abalabalamu nezaali atazirina kati bw'anoonyayo n'afunayo akayumba ka mitwalo 5 ng'amanya nti nja kusonda emitwalo 15 ebintu atandika bisomba mpola mpola ngaddukamu Uganda bye bakwatidde mu nnyumba biyitirivu nnyo ate nga Balandi Road tebalina kye bagenda bikozesa kubanga waliwo okugamba nti bye bakwatidde mu nnyumba biyitirivu nga mulimu naye akataasa kattampeko nga lusumbiramu ebintu byagenda sente z'ekyokulya ogenda biguzaani alina ekirowoozo ky'okudduka amala kutunda bintu byalaba nti byankizo oba amala kubisombamu naye twagala okuwanjagira bannayuganda muno waba yakola omutima omulungi n'atakugoba mu nju bambi todduka buddusi genda oyogere naye anti tabwe beetuuse kugamba sente zikubuze bw'aba yakugumiikiriza emyezi eg5 n'atakusuulira bintu bweru bw'oba amanyi wogendo zijja it's a simple question and simple answer naye oli abaayirawo nga tamanyi wagenda kujja sente tulowooza nti kino kigenda kukoma leero it's not ending today kitandika butandisi toweerabira nti eriyo baganda baffe abakyali mu lockdown nga tebanaggulawo gye bali border districts n'emirimu emirala nga tegiggulangawo ng'ate egimu tegisuubira kuggulawo yes ng'egimu tegisuubira kuggulawo egyo nagyo gyegiri kati n'abakola ku mirimu eri abasitopingiddwa ate waliyo abakola naye nga kampani tekyasobola kusasula yadde n'ekikumi ate nga yagala nga kampani eyagala nga bw'okiwulira from the bottom of the company's heart ng'eyagala tupe nga tewali no money nga tewali sente so situation gye tulimu yakusoomoozebwa kitukakatako kola omutima omulungi olaba kati ebyo byonna bye twogera bye byongedde obukaawu ku social media omuntu oyogera kigambo ng'asaaga ekiwaana ne bakwambalira omuntu gwe balowooza nti yabaleetedde ebizibu ne bakwambalira ne bakusirisa with vengeance ng'awulira afa obusungu kankyogere nakyo kive ku mutima naye nga twatulawo ne tukigamba nti president ne kabineti ye tebamanyi kiri mu bantu natukana ogamba nti the Shirinyi is fighting well
Actually, the dollar has been stable. Yes, because no one is asking for dollars. Why it is better to zika once? Tugamba tukole mayonnaise. Mumaji kumbie bichi. President waffe Yoweri Kaguta Museveni tetubiwuliranga nako. Okujja mayonnaise tumumanyi. Tamunayo fabe bustema. Twawulira mayonnaise netugamba iyi. President agenda ku importinga kyabugagga. Oba abantu tebalina emirimu. Government yeremeddeko tugenda gula radio. Nenga actually mfo cha mayonnaise tumanyi ishabwe. But the people feel nti radio waliwo azikola gwe bagala okuwa sente. Nga butwala face mask wano batuwa face mask najamba donna ku lwegulo eyange eya salt nabadde sigirina nayambala ya government nga mu motoka nga mweri nga giri emibiri ebiri ekitaddeku nga omuntu gwasibye n'owulira otya kaki emibiri egi ate nga yevunze mbwati nempulira nga gwe bataddeko ekitambaala ofe. Ekyo kikujjukiza argument yange nabagamba wano nti okwambala mask ya government kubanga ffe mu kibuga tubeera tutambula n'otambula okuva wano eno wansi ku paaka empya okutuuka Nakasero bakuyolawo kofini oba ofudde. So abakulembeze nekikwata bwenti nekiyuzaako mubiri ogumu nekitagulula bona amavyunya agalimu neera nga sissa bulungi. Ekyo kyewakoze kitegeeza nti walidde mu gavumenti olukwe osobola kuwonona product ya gavumenti bwotyo. Property, it's a national property. People know someone made a lot of money in masks. Abaana bali wano mu kiyembe wano bakola masks. Bagabe katanje first class masks. You can't believe. Bagoba mask me katanje mwami kibuka gyali nako ne mwami kageme. No bani nawo ka mask ka kiyembe. Pitirivu obulungi. Ne mu Kampala batugabira ebiringa tebitegerekeka bulinga bugoye bwa dole kati kaneno ka mu kiyembe sika government first class naye ng'okalaba emibiri giri ebiri naye nga this is softer eno wabweru si ya government eno. Yes, era when you put it on owulira nga oli comfortable naye yaffe emibiri ebiri ate jikira yabeera ddala bulungi ogumu gwa dark gweyo omulala gwa white. Government ekyali tonteekayo kati bantu bakimanyi nti someone made a lot of money mu masks n'akola ebintu nga bifu bo tebalina mmere tebalina kyakulya obawadde bimasiki bifu essubi libali bagwamu. People know nti baba omukyere emanya akawunga akavundu eno gye wabadde oyambadde si kyekyo eyo nungi nayo ya gavumenti eyo nungi ivenako ennaku zino tutambula tuli bulindala masiki tulina eziwerako eyo nungi mwana kiri kyakaki kyeru ate nga bakifunyiza mbina amavunya gano agabeera mu masiki ne babitunga bibiri olabira dde omuntu akola ekintu nga tamanyi na kyakola kwejjako batugambye emibiri ebiri gwenkana w'omubiri n'okyambala buli tayiti olabira ddala ng'omuntu bano byolaba firimu ng'omuntu wamusibye emimwa aziire kati gwe baweziyiza wennyini. Kati people know people are making money. People know abantu bakola sente tusoma naye leero tusirabye mbabye sente meka story teriimu wano eyo enguzi naye it is become a tradition mu mawulire gaffe tutuba tusoma ku babye sente naye nga ba abantu tebalina at all. Essubi libaweddemu kati bwagamba banange wali wa gavumenti tugende tuwambewo mulina ogenda bagambe mugende mubajjewo ne mugende nga muli bagendereza abo abantu mulabye omuntu alina garden rake alumba muntu munne alina ejjambiya machete
alumba muntu munne balira embukuuli ekyo simigoba nte obusi buswanyi simigoba nti ente gyoyagala abalaalo nabalabanga ng'agula akwata keeyo oba akaggo akayinza omuyamba okukuba omusota ogutabuse maye abalaalo mbu tebakuba misota balunda najjo naye bwagulanga muzibu gugenda kubojja enteeze akuba oba obuggo bwe twatambulanga nabo mu nnimiro balugamba nga tutambula mu nnimiro nga tulina buggo naye basajja bakutaaga bukuuli komyawo ekifaananyi ekyo tulyoke tukubuuze nti eggwanga eriweddemu essuubi eyo yembeera lengera solution y'ekintu ekyo n'okuggwamu essuubi okuli mu bantu okutwaliza awamu yandibadde waka ewaka buli lwe wabanga watabangufu tosuubira birala byonna byonna kubanga bitereera kati olaba yakutte embuukuli eyo okugenda okuwamba ettaka omukyala ayinza okuba nga abadde nga musaku bunkenke basajja banno balina poloti basajja banno oba wulira statements ezo omuntu gw'osanga nti bamukuta abba enkoko abba ennyama oba abba ki naye gwe oli musajja ki atagula ku kino oli musajja ki kwegamba nti omuntu yandibadde asuubira nti bw'ava mu kibuga ng'abadde mu mbeera ya dduka musajja watu mukazi watu oluusi ssente tazifunye edduuka lisibye liggale naye n'agamba nti kambeereyo njiye ne bigaana omuntu nga avudde ku mulimu yonna yonna gy'avudde ng'alina ebimutabudde ssente zigaanye bwe yandikomyewo ewaka mwandigambye katuli akatono akaliwo naye oli akomawo ne bakwambalira kati obadde eyo yonoona budde osiriwala busiruwazi biki ebigambo biba bingi awo munaawe yambala empale byentera okumalako oli musajja muki tulaga obusajja bwo ebigambo ng'ebyo kati biviirako omuntu ono okufuna omutima ogwo muga oli musajja kiggwe oli mukazi kiggwe kati nange nfuna omutima ogwo ne ngamba okay omukyalo ona nyooma nange kankole nkole ki mufunire kati ogenda okulaba ng'omuntu yeekyaye amatu gonna mubeera mu taxi oli n'abwatuka be bamanyi musajja atuvumako lumu abakyala mwenna mwe bamu kati abaana bange wabatuttewa ate mumumanyi ali mu taxi yali asoma mawulire naye ng'engeri gy'abikkulamu tugenda gweddalu abantu tebana mu kyejjeemu kati talina kansala yandibadde mu maka omuntu yandibadde n'ensonga esigala ng'emutambuza bakukomyewo ng'oyogera ensonga eyo yogera maaso omuntu mu bulamu yandibadde n'ensonga esigala ng'emuyambako okupushinga obulamu nti byonna byonna bibeera biganye siguze emmotoka sisobodde kugulira baana bange enkoko ennyama teriiwo sirina ttaka sirina ki naye waliyo kawala kange akampa smile naye mukyala wange mukazi bba wange musajja kati n'asigala nga yeeyoolayoola n'asobola okuba ng'akola kingadda ekyo kitegeeza nti nange bwanyumizaako nti naye okimanyi nti eri beegabira ettaka nange ngenda nja kubuuza ettaka lyani nti lya gavumenti nti baali bawadde nti nedda tugenda kukwata mbooko tukole ki njagamba nedda mwami tokola ki togenda naye wojja n'obinyumiza naye kugamba twaliza muli n'ovuma nevuma nekukunkumula n'ekugolonga waayita afune by'omutumye kati nno omubaka Ssewungu wetukomezawo statement ye nga tugamba Uganda yeetaaga bujingo nze gwenjogedde kubanga gwemanyi abantu beetaaga gendako Kanani oli n'alaba bwebanga osaba weka ku radio you are alone it's okay kubanga kyekiriwo kakati ne bwobanga osaba ng'olaba ne munna asaba bwobanga oyimbira Mukama nga nole muno omulaba wali ayimbira Mukama bwogamba mukubire Mukama engalo ez'amaanyi nga naawe oziwulira the effect is not the same. What are we saying? Eggwanga eriweddemu essuubi fedde lyetaaga ki? Eggwanga eriweddemu essuubi lyetaaga Katonda, lyetaaga kigambo kukuŋŋaana kubanga ekisookera ddala nze bwe mba mukyala muyombyeka omwami wange aba mmanyi buli kye mba njogera aba nkeneka naye bwe ngenda n'enkuŋŋaana omuweereza wa Katonda mba simumanyi Katonda aluŋŋamya abantu bano nayogera ekintu n'ogamba ani yakimunyumiriza naye ogenda okulaba ng'omwami ali waka teyazze oba omukyala ali waka teyazze n'ogamba
ekitegeeza kituufu n'ogenda nga weetereza mpola mpola nti ogenda okuva wano nga embeera ekoze eki ng'ekyuse naddala bw'olaba banno nga ali wali akaaba ng'ali wanaakuba mu ngalo nnyonnyo ng'ali wanaasaba nnyo ofuna confidence this is a battle line fenna tutambule siriiwo nzekka tusituke tutambule n'olw'ensonga eyo njagala kusaba ababulizi b'enjiri nze njagala kubasaba bwe tunaaba tuzzeeyo mu masinzizo nga bwe tubadde nga tukikola waliwo olulimi olubadde nga lukozesebwa naye nga ffe tuba tulabanga kuvoola wadde bo babuyita bujulizi enjiri ennamba oli n'atunyumiza bwe nali Amerika bwe nagulira omwana wange embwa simanyi embwa yange erya nnyama simanyi bikoze bitya kwegamba nga mwina ebintu bye munyumya munaye president bwe yampa ekisawo kya ssente munange bwe nakola ntya already tulina ebiwundu tunoonya kigambo kituzza obujulizi bulungi naye ate tuba tulabanga abatuvoola gwenzize onsomese bayibuli ombulire ekigambo mpakiremuko ekintu ekinamponya omutima nongamba nti embwa ye erya nnyama mu butuufu nga nze bukyanga lockdown bwe yatandika sigiryanga nako ku bukya mpitawo buyisi bwenti so simanyi naye mweyongera okunoonya Katonda ababulizi b'enjiri namwe abeegayirizi abakwata obuzindalo ne mutandika otujjukiza Mukama munange bwe nabadde mu lockdown nakoze ekimufuneemu akadde kammwe akoogera ebintu ebyo ne Mukama wammwe naye bw'obeera ozze ngoze kunnyamba bambi jangu onnyambe essaala y'omusumba Lozias Bujingo enkozeemu omulimu ate nsuubira nti naawe kukozeemu omulimu kubanga eri general ebeera touching naye kati gwe bw'ojja n'otandika okuŋŋamba Mukama bwe nabadde mu lockdown bampeereza $1 bwezi tibakoze batya it is okay nkukubira mu ngalo nga nze omukristaayo nga nze omukkiriza naye ate oba onkosa ekiwundu leka tujje nga muzze kusiba plasita nga muzze kuwonya naye ate si kututaagula abantu abo balabye obukaawo bwe babadde mu sikiwa nti babadde mu ngendo Amerika babadde wa president babadde wa mutuletere ekigambo kubanga byo ebya gavumenti ebya politics ebyenfuna n'ebirala bitabuse essuubi mu kigambo kyokka okay sibula sina kirala kye nyongerako okujjako okwegayirira omutonzi akuyise mu mbeera eyo ey'okusoomozebwa gy'oyitamu akadde kano sigimanyi ate nawe tomanyi gye mpitamu naye buli gw'osanga mukubo ng'ataddeko ka smile tolowooza nti byonna biri bulungi embeera y'okugenda nga ng'oyambalira banno ng'obavuma ebigambo ebikankana biti ebisongovu eveewo olw'ekyo ky'oba olabye buli muntu alina obulumi bw'ayitamu n'olw'ekyo tuyambeko okubeera basawo oba bannansi b'abalirwana baffe okujjako tuleme kubavoola buvoozi nise nabwire esentule busitema mu district ye Busia mwebale muno mwebalire erala okugenda n'endefe wabula twebaza Mukama ffe ab'ebusitema ab'ebusiya engeri gye tuli okumpi ne Kenya oba oliawo abamu bali balowooza nti tugenda kusuubula obulwadde okuva mu ggwanga erya Kenya bubeere buyitirivu nnyawo naye Katonda akoze ebyekisa nga ensi esiibye ekukuba obuswanyi ebintu byonna bikwetabuseeko ng'owulira ng'agenda okugwa eddalu bigambe Mukama njagala kubuuza ekibuuzo oli wa mukisa leero toli naffe omunnyo naye olaba puroguramu ki bwaliwo be munoonya nga bagenda kubasiikula emitima bayogera ebigambo bikaawu nnyo bavuma n'owulira ng'abagenda okuwamba gavumenti lunaku lw'enkya ate mwana tugenda okukyanga gavumenti tenawambibwa kati gwe nobeera ngaoli more frustrated abantu bali ku TV ne mukwano gwange tamala emirundi jamuteekamu bagenda ne boogera ebigambo n'owulira kugamba nedda mama tukwate ejjambiya nze nojje wange nkuleka nkutse oba oweddewo owuliriza ki what do you listen to lwaki muwuliriza buli bamu lwaki mukkiriza okutabanguka otuuka ku ekyo kati abo okukwata emijambi yaabo balina bye babadde bawulira kazambi abapakirwa mu mutwe from morning up to evening ne balowooza nti amateeka bajja gakwata mu miggo mu jambiya bagende bafuuke gavumenti Katonda asasire eggwanga n'abalirimu tukakane omunnyo abasumba baffe tubasabire amakanisa gagulwewo tegagulwangawo sigenda kusukawo awo Mukama bampera omukisa bye bye